Alright, njala mwotaki ngilo mkulu dudu mbaba iga. Seba mara neba mbaba parliament aba Democratic Party noba kaba mwe. Tugenze ulo njino. Alright, njala tegeza mwena abaganda. Abali mwoteka teka eo genda kumikolo ejenja ukurusozi. Kurusozi wengendo bagamba. Mwberenga na mwoteka teka nzija. Ntani sabwente. Mwuri da akagulumbo akali wakati wa omukulu kubaita ham ne Buganda okutuko kubira Kabaka. Ebintu bingi batabagamba katika nsoke mabonizo katono. Ngaye mbagamba nti Ssekabaka kali Ssekabaka oyira kakulume entega butyo Charles Peter Mayiga chiwale mali. Na abaya yabali mmengo ettaka lino kitufu bali tunda ne basoka diguzani. Hey, bulida. Ettaka lino eririko okulya no kombe sowani eriyekigo mumulira ham oli mulegere emitaafu naduka no kwa Ssabasajja Kabaka. Ettaka lino liliko obwananyini bwa mirundi ebiri. Ettaka lino liliko omuvuyo nti hamu agamba lirye. Naye waliwo omuntu gwe batayogera gwe njagala obategeeza wano omutegeere bategeddemu mu mpapula z'endabirako nga ziriko omuntu omulala wanje ettaka lino ne lwakuba nti musirifu. Tugenze maaso. Charles Peter Mayiga, Kiwalabye Male ne Buganda Land Board baaguza ettaka lino omusajja Omuyindi ne ndowooza omusajja ono nannyini Serena ey'ekigo. Ne tujjukira nti franchise ya Serena eno ya Agakani ye Museveni nkiddamu ettaka lino haamu lyakaanira lirimu Omuyindi nga naye alikaayanira nannyini Serena kigo naye ono ali silent munemuwulira kujjako mumpapula ezalabirwako droni zange nti n'omusajja ono Bamayiga Kiwalabye Male ne Buganda Land Board baamuguza ettaka lino ku bumbi bw'ensimbi naye omusajja ono ali silent nnyo tayogera. Kati kituuse kiti yako namusa. Wetogerere sawa zino ettaka likutte wansi ne waggulu. Buganda Land Board Charles Peter Mayiga ne Kiwalabye Male bali mu kattu. Lw'ensonga haamu agamba agala ttaka lye neno Omuyindi ono ali silent agamba nabasasula ensimbi zange ate ettaka ndaba haamu yaliriko aliyemolerako. Kati nannyini Serena Kigo naye akutte wansi ne waggulu ayagala ensimbi z'omusajja Omuyindi ono kubanga yasasula ensimbi empya n'enkadde. Wetogerere sawa zino bagamba nti byampuna nga nyinimu abyenva oba batise ekifo ky'ennyama mu ttumbi. Wetwogerera wasanya kalo Charles Peter Mayiga ebigambo bimukalidde bimukalidde ku mumwa ne banne bwe bategeezeddwako nti Omuyindi ono ayagala batwala mu kkooti ko ye wasanya kyakoze ensobi semasobi etabangawo naye eno wero good calculated move nti bakimanyi nti nannyini Serena ow'ekigo ye Agakani Agakani ye Museveni. Bakimanyi nti ham ye kigundu hamisi ono ene ye Museveni. Kati kyebakoze okufuna pulida agendo bajja mukattuka bafunye karugire ate mukodomu wa Museveni ne kampuni yabaloya bagenda okuuza emisango gino egyettaka kikyekereseza karugire. Karugire ajja kuvuga omupiira guno ng'aguzza mu famire ya Yoseri. Era kinaava ng'okwa Omuyindi ono ng'amuwa ensimbi era ng'akivaamu nga ne bano bawona omusango ogw'okutunda ettaka emirundi ebiri olw'ensonga nti Mayiga yakitegeera bwe takozesa kalugire ajja kuvuga ng'aguzza ku sayidi emu Museveni gy'anaabalagidde ng'Omuyindi bamuwa ssente ng'ava mu ttaka lino sondoza Mayiga otegedde bulungi obufere mukola. So Ssabasajja Kabaka mutadde mu nsonga zino mitu by'ekisiru naye ng'ate waliwo omuntu atayogera ono wasera ebale tali amumanyi kanjagadde tegeeza public nti Buganda Land Board Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male mwatunda ettaka limuguza omugagga wa Serena. Nenga to wasina ultimate iyo franchise ya Serena ya Aga Khan kuba kino kina ko bujulizi Aga Khan ye nanyine Serena atera ye Museveni kimanyi bulungi nyo zamo tegedde bulungi soka nani njagadde balabisa ne hamu kimanya akimanyi bakubanda waza da asirise bonabe bamu so leza nomu tegedde bulungi nyo nchebevuyo ejiri emengo miyitirivu nyo nga basajja babbye ettaka n'okuli malawo tugeze mas kati njala basasa era njala tegeza abantu mwenna kana mukasale mu mwawulira ko kitalo nyo ekya Dr. Paul Kwanga simugena yabagambi mwawulira ko ko vao mpitewo wakati wenda gano Norbert Mauze yakola okutunda ekimeli kya Democratic Party na chibuza yo site mahulo tabasala mtabano wakali sete nizide sakabisiwe n'abantu abalimu nevayo abasajja n'abakazi abateeka omuziziko mu ngeri yero era bayogera bigabo kikindi kenyo abavuma mau obutakola ki okubali amu kwenda ndi kibina kya DP era nga bagala mtu ala mu koti wepono okuyita kye tuyita Davis Conference okumujjamu owesike.
Mauno abadde kumpiso kwenyini nga kwatu de. Nga utogelele sawa zino checha agenze masu. Basajja mwe tugenda bako limila. Okulia monsi ya murukwe nga temoge de na mazima eri bantu. Muda basajja kubera ku kamera nebeyo geza nga abantu bako. Na yenge chitufu chiri inti wanobo ndaba mafia wa yae. Watuogelele mau abadde kumpiso. Ngalamu mdipi wa mfuki de chizima dame wa parliament abadipi omwenda bali mu parliament kupona baba nabafuza batono tono nenga bana mau tabatia mau asinga kutia mba parliament abadipi mau chiyakola ngategeza muka mau yoseti wafurote msele mtino wakarichezi nti ninawa sajia naba kazi mdipi abandio bubi wachito wajia mdilo nova sasura lewa mchintu choku ni mpini kumabega wetuogila omazebanga chinga tocha uli anti dipi bayombesa mau kutunde chivi na achawe omazebanga chinga kubanga omuzanyo barubamba lewa guangu la lewa funesi imbi wetuogila mau ya tegeza yoseli nti ndi mukatu abasajja bane medeko wachi toba yita noba wensimi yoseli ya yita bamiba parliamenti sechi nomu bagende bakime ensimbi wanabade bali mau mpindi kumabega era buli omuna nyoka yone ensimbi zino wamanga yoseli ya kunganya akaumbi kamune ekitundu wichi bili ne ekitundu emabega na atandika okusasula abantu bano wamanga era buli omuya funa ensimbi teri muntu agenda kuddamu kuvuma mau wadomoge na machichinike okujjako okola filimu okulaga nti bayina omuzanyo gwe bazanyo omulala nga neyo kumvuma yagwawo dda nga mau mazumba kubira pasi tutansibuti omukulu gomule mu kamera lwalo nga anyolwa nnyo olwa mugezi Dr. Paul Kawanga semugwe bayita lulu mebayiga ono yafuna obukadde bitano individual yafuna obukadde bitano obwe silingi za Uganda na ateka zipo kumumwa ila nilipi na ajewayo omukulu kwaita Ssabamala ono yadila sekandi mbigire bukote ono yafuna obukadde bibiri bweddu obwensimbi za Uganda na achikata ni bamusiba ko zipo kumumwa na silika amanya amala droni yange tegampadde nenga bamba parliament omwenda abajikikirya Democratic Party omusanvu gwa receivinga sente kati banaba bano abatano batampadde manya gaabwe buli omu yali receiving omukadde ebyebi bibiri bibiri ogenda okubaganya mbala abantu omusanvu nga lulume bayiga yafuna obukadde bitano hard cash wabuli omu yali bamuyitanga lulu nange nachi masendeze Ssabamala achikirira bukoto ya jya sekandi mu parliament yafuna obukadde bibiri ne banaye bonna abantu babiri bokka batafuna sente omukulu rutamaguzite yali iwo yali agenze mitala wa mayanja no mwami omulago batambadde linnya wa DP naye yali taliwo teyafuna sente abasigadde bonna omusanvu bafuna ensimbi ne basirika kibina kya DP semwogere wumu na Mirembe naye abantu abazze okukungubagira ko olwalira nkimanyi na katuwo bali mu lujjalo batudde bali ku nsimbi za kibina kye walwandi ne bajjajja ffe kibalwanya baziridde bazimazeewo kino mutegedde bulungi nabagamba tetulinda ba MP zonna ezo nsolima bano omwenda aba DP ababiri tebaba wadde sente omusanvu gwafunye sente Lulume bayiga obukadde bikumi ebi nasiba wozip Ssabamala one yeyita simanyi inginia ebukadde ebi nasiba kozip nabana abalaba tano buli muntu afuna obukadde ebi bibiri ne bakigala DP ne bagituna n'okuzika ne kugwa bali mulumbe bagenda kabira mugenzi semwogerere nenga ate bali densimbi okuwaya ekibiina era kyo kyawedde kyagenze teri muntu agenda kuddamu kukola ki kongera ku kitu kino eje bujja koton egenda ku mero delegates conference oba okulonda abakulembeza mu DP muinzo obutawuli yayo nyo kuyomba nga bakizanyide kigenderawo nenga otogeda bo bano bakottemu ensimbi ezaabwe ne bazirya ne zigenda sitio